Betaaga gweka osikala obulamu bwabwe. Waliwo abalina ebibuuzo nga babuuza naye nga gweka gw'enzo byanukula. Taata kyetava tusaba akawungezi ka leero tewali agenda kuva wanaddeyo nga bwe yazze. Tukkiriza nti ogenda kutusinkana era tukkiriza nti ogenda kukola ebisinga bwe tusaba ne bwe tulowooza. Tusabye tukkiriza nti Mukama awulidde okusaba kwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda omwaka kutubulako mwezi gumu n'ennaku tuyinza okutulaba emikwano. Tubulako nnaku mwezi gumu n'ennaku ziizo omwaka gumalako ogwa 2018. Mukama waffe yeebazibwe. Abadde Katonda atukuumye n'atutuusa wano nga tuli balamu. Omwaka bwe gwagutandika wabawo okujaguza kungi era omwaka omukajja ne bagandi mukuliko eryaka. Naye mu bajaguza ate erya omwaka okubadde ng'omwaka abamu tebagumalaako. N'okikuva nga tuli mu mwezi ogw'ekkumi kisa kya Katonda. Era nzikiriza ne Mukama agenda tumazaako bulungi. Kubanga Bayibuli gati alina enteekateeka ennungi y'obulamu bwaffe. Enteekateeka ezitali za bubi naye zo tulabisa omukisa. Mukama yeebazibwe. Olw'ekyo akawungezi ka leero mmanyi nti tuli mu kifo ekituufu. Ne bannaffe abatuwulira oba batulaba tukkiriza nti Katonda oba olina embeera gy'oyitamu Katonda mwesigwa kuba takubirayo. Mukama yeebazibwe. Katonda mwesigwa takubirayo. Makko essuula esooka. Enjiri ya Makko essuula esooka. Katusome okuva ku lunyiriri kuva ku lunyiriri olwabiri. Olunyiriri olwabiri. Amangu ago n'abayita ne baleka awo kitaabwe Zebedaayo mu lyato ng'ali nabo abakolera empeera ne bamugoberera. Ne bayingira mu Kaperunawumu. Amangu ago ku lunaku lwa Ssabbiiti n'ayingira mu kkuŋŋaaniro n'ayigiriza. Olunyiriri lwa 22. Tuli mu Makko essuula esooka. Ne bawunikirira olw'okuyigiriza kwe kubanga bayigiriza nga yennyini buyinza so singa abawandiisi. Amanga mu kkuŋŋaaniro yaabwe mwalimu omuntu aliko dayimooni omubi n'akaaba ng'agamba nti otuvunaana ki Yesu ow'e Nazaaleesi? Ozze kutuzikiriza? Nkumanyi ggwe oli mutukuvu wa Katonda. 5. Yesu n'amuboggolera ng'agamba nti wunira muveeko. Dayimooni n'amutaagula n'akaaba n'eddoboozi eddene n'amuvaako. Ne beewuunya bonna ne beebuuzaganya nga bagamba nti kiki kino okuyigiriza kujja alagira n'obuyinza dayimooni ne bamuwulira. 28. Amangu ago ettutumu lye ne libuna ensi yonna eriraanye e Ggaliraaya. Amangu ago bwe baafuluma mu kkuŋŋaaniro ne bagenda wamu ne Yakobo ne Yokaana mu nnyumba ya Simooni ne Andereya. Awo nnyina mukazi wa Simooni yali ng'agalamidde ng'alwadde omusujja. Amangu ago ne bamubuulira bw'ali. N'ajja n'amukwata ku mukono n'amugolokosa omusujja ne gumuwonako n'abaweereza. Awo olweggulo enjuba ng'egudde ne bamuleetera abalwadde bonna n'abo abaliko dayimooni. N'ekibuga kyonna ne kikuŋŋaanira mu wankaaki. N'awonya bangi abaali abalwadde endwadde nnyingi. N'agoba dayimooni bangi n'atabaganya na kwogera kubanga baamumanya. Awo ku makya ennyo nga bukyali kiro n'agolokoka n'afuluma n'agenda mu ddungu n'asabira eyo. Simooni n'abo abaali naye ne bamugoberera. Ne bamulaba ne bamugamba nti bonna bakunoonya. 38 n'abagamba nti tugende awalala mu bibuga ebiri okumpi mbuulire n'eyo kubanga ekyo kye najjirira. Mukama tukwebaza olw'ekigambo ekyo. Tusaba Mwoyo Mutukuvu akitulandulirire era Mukama tuve wano nga tulina kye tufunyeemu. Tukkiriza nti ogwe twakkiriza Mukama waffe eyatandika omulimu omulungi
agenda gumaliriza mu buwanguzi. Tukwebaziza mu linnya erisinga amagye Mukama waffe Yesu Kristo. Amenyera kwogera ku mannya agali mu Kristo Yesu. Ate ng'oyo Yesu gwe nange gwe twakkiriza. Mukama yeebazibwe. Era essanyu lye tulina ti amaanyi ago Bayibuli egamba nti agali mu kuzuukira gwe ge gakolera mu ffe. Amiina. Naye ekikwewunyisa ti ebiseera ebisinga obungi embeera n'omuyaga bwe bijja Sitaani atwerabiza kiki tuli mu Katonda. Olwenzo ono okuzzaamu amaanyi ti embeera kebere ng'efaanana etya oli kusiwa ddiyo. Ekyo ky'okutteko kyekyo toggwamu maanyi kubanga obuwanguzi tulindabo mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kati ebiseera ebisinga obungi ebyamagero Bayibuli ebiyita mmere y'abaana. Lwaki? Kubanga ebyamagero Katonda Yesu yabikozesa nga point of attraction, nga drawing attention. Mukama yeebazibwe. Mugabo obuyinza bwonna ng'abulina, amaanyi gonna ng'agayina, naye ekimu ku byasiga omukozesa ebyamagero si kwagala kupuruvinga nti Katonda, si kwagala kupuruvinga nti mwana wa Katonda. Mukama yeebazibwe. Naye olw'okuba nti ensi yali mu bwetaavu, ate bano abasajja be yali avuganya nabo Abafalisaayo n'Abasaddukayo bo nga balina bwino ebyandiikwa byonna nga bakola ki? Era omuzingo nga baguterese mu yeekaalu zaabwe baagusomanga naye nga tegusobola kukola mu bulamu bwabwe newankubadde eri abo abajjanga gye bali. Bayibuli kyeva tugamba nti ennukuta etta naye omwoyo yawa obulamu. Kakali kitegeeza tufe tubyetaaga ffe byonna ffe abali mu bwakabaka ab'omu biro bino twetaaga okusoma ekigambo kya Katonda kubanga kyekitala eky'omwoyo ekigenda okuwaguza ne kijjawo amaanyi ga Sitaani. Ekigambo kya Katonda Bayibuli ekyogerako ti nnyondo buliro, era agamba nti naggwe akyetisse munda mu ggwe. He makes us as ministers, his ministers as flames of fire. Ekigambo kikola bw'oba ng'okitadde mu nkola. Mukama waffe yeebazibwe. Era tutera kukyogera ng'abasomi ba Bayibuli nti bwe kiba nga kiri mu muzingo oba mu Bayibuli ebeera nnukuta wikye tuyita logos. Mukama yeebazibwe. Naye bw'okisoma n'okidigestinga n'okiteeka mu bulamu bwo n'okikkiriza nti kikola tikikozi n'otandika kukifulumya tukiyita rema. Amiina. Rema word kitegeeza ekibadde wano okijjayo omusooka kijjawo ekisomera n'okiteeka mu mutima gwo ne kifunamu emizi ne kivaayo ate. Bayibuli kyevaga nti ekijjula mu mutima kyekifuluma mu kamwa ne kiryoka kyaliko okudemonstratinga amaanyi agakirimu. Mukama waffe yeebazibwe. Ekigambo kya Katonda bulamu, ekigambo kya Katonda ssuubi, ekigambo kya Katonda ddagala, ekigambo kya Katonda maanyi, ekigambo kya Katonda kyonna mu byonna. Waliwo yansindikidde ka WhatsApp nga bandaga omusajja no TDJX wa Nigeria oba engeri gy'apangamu amanya Tigisola si TDJX wa Amerika mu nsonyiwe oyo omusajja wa Mukama nnyo naye n'amanya TDJ Joshua TB Joshua oyo yalangirira nti Clinton yagenda okuyitamu nate nemamala nga tayiseemu alaga nti nabadde nze ntegeeza birala. Kati waliwo yampadde ka WhatsApp ke message nga omukazi ono yali ku lusegere lwe ajjayo ebyama ebintu bye baakolanga, engeri gye yabakozesanga, obukodyo bwonna bwe baakolanga n'ebintu byakola. Kikwewuunyisa namuinterviewinga nga nti kyogeraga nti nkuwa era nze nali nfudde kubanga naye nga bwadescribinga olaba nga akafagala ne kakanda wegubbira e Uganda enkola yemu yeeyo. Naye nsolomu nga nembyewuunya nga mbisoma ningamba naye abantu bano senga bakkiriza ne balega ku Yesu kubanga tekyetaaga kupanga, tekyetaaga kugeta, tekyetaaga kukola bukolobooni. Amaanyi ga Mukama weegali ate gakolera ddala. Era ffe abagalezeeko tuli bajuliza ab'ekyo ti amazima Mukama alina gye yatujja, alina waatutadde ate alina gy'atutwala. And we are fully convinced ti embeera ne bwefutabuka etya tewali ayinza twawukanya Kristo. Kankubuulire, Pawulo nga tanaba kulega ku maanyi gano yalina zeal, yalina passion. Nansooka tuli mu Luganda naye bwe bino osobola bitegeera. Zeal ndowooza kwe kuyaayaana
oba gwe muliro oba kwe okulafubana. Passion kwe kubeerawo nga olina kyoluubirira Mukama waffe bazibwe. Bino byonna Pawulo oba Sawulo yabiina. Era Sawulo bwe obulamu bw'okutandika omulimu gwe omukulu gwali kuziyiza njiri eno eya Mukama waffe Yesu. Nga ye yeewuunya agamba nti enjiri mpya n'enjigiriza mpya n'ebibakola bipya. Abantu bayinza okulemera mu looko era abantu abasinga ekibaganya okugenda mu maaso enkola enkadde okulemera mu bulamu bwabwe n'ebintu bye baamanya edda ne batamanya nti waliwo kye tuyita enkyukakyuka ezijja Katonda zaleeta ku lw'obulungi bwo. Mukama yeebazibwe. Kati bano abasajja baasomanga kageze kankuwa ekyokulabirako okukifuna obulungi gwawuliriza mukwano gwange. Mu Isaaya essula y'enkaaga mulimu ebigambo bwe biti. Isaaya wayitawo emyaka mingi ng'ayogera ebigambo bino nga Yesu tannajja. Naye eri abo bonna bikatusomeyo tujja kuddamu mu Mako oba otuusewo ng'onsomera tuyise mu bwangu. Mukama waffe yeebazibwe. Olwaleero mpulira ku mutima gwange nga waliwo kyenjagala osiikuule munda mu ggwe. Mukama waffe yeebazibwe. Ebintu bino bwe tutabyejjukanya bifuuka enfumo mu bulamu bwaffe. N'osanga ng'obulamu bwo buli mudde kwegamba oli awo era ng'omuntu w'ensibo yandibadde olwaliro olina essanyu enkya toliyina nga n'essanyu lyo lireetebwa okusinziira ku mbeera bw'ebeeri. Amiina. Kati winta wuunatandisibwa ne Lungereza obudde bunnyogoga essaawa zino tezaona kuwera emu bukutte buzibye. Mukama yeebazibwe. Kati abantu beetuga nnyo mu winta. Abantu depression eyongera nnyo mu winta. Naye balinbaga nti ati ekiddedde naye gwe ng'omulokole obulamu bwo tebubeera olwa wintu basaba. Yesu obudde buyinza okunnyogoga budde buyinza okuziba amangu naye ekiri munda mu ggwe si kyekikola mudyo si kyekikola okubeerawo okwo. Mu ggwe mulimu essanyu omuntu yena tayinza kujjako. Kabeere mwami wo, kabeere mukyala wo, kabeere mwana wo. Senga kiri bwe kityo abamu senga tebakyatambula. Waliwo ebintu ebitebedde obulamu bwaffe ebimu nga biva ku bantu abali close eri obulamu bwaffe naye nga tetuyinza bakyawa kubanga tumanyi nti abantu abamu naddala abatuli okumpi ate olumu sitaani abafuna ekikozesebwa. Naye lwaki sitaani akikola? Kubanga amanyi nti ew'okumpi bw'anajja n'afuuka ekikozesebwa ojja kwewuunya, ojja kutya, ojja kufiringa betrayed. Mukama waffe yeebazibwe. Era ajja kutabulira ddala. Naye Yesu nze we mwegalira nti Yesu yamanyi okulwana entalo. Yesu yatulanga ebintu nga bitula from the spiritual perspective nga bitulira mu nsi ey'omwoyo. Ekimu ku kyo kyenyinza okugamba nti Peetero Yesu bw'abuuza abantu bampitaani tewali alina ansa yakyokujjako Peetero. Namugamba nga bonna bamaze abalaga bakuyita nabbi oli abalala bakuyita Eriya abalala bakuyita ono. Yesu n'agadde abo katubaleke naye ate mmwe kati bentambudde nammwe ebbanga lino lyonna nenzukiza Lazaro nga mulaba nendisa 15 nga mulaba nenkola ebyamagero nga mulaba mwe mumpitaani. Kyangu nnyo okutambula na Yesu nga tomanyi na Yesu gw'otambula naye kikyali mu bulamu bwo. Kyakitalo nti abayigiriza batusoza okuwanika emikono nga kugamba yalina okulonda kandi gwabuuza naye bonna baabulira. Era nga ne bafaanana ddala n'abali abaali bamuyita Eriya nabbi oli n'ebintu ebifaanana bwe bityo kuba tebalina kyakuddamu. Mukama yeebazibwe. Naye Peetero n'abagamba nti lenze mpulire gwe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ebigambo ebyo biri bisatu. Yesu mu Matayo 21 bayibega tuli mutuuma erinnya lye Yesu yalirokola abantu be okubaggya mu bibi byabwe. Kristo kitegeeza eyafukibwako amafuta. The anointed one. Era kitugenda okusomako mu Isaaya. Ate gwe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda abasiraamu kyekibakaayana olwaleero Katonda tazaala kubanga ddala mutuufu. Katonda tazaala kubata wasa naye yekka gwe yasooka okuzaala nga tamuzaza kigambo. Kubanga lwaki akiddingana nga bamubatiza eggulu ne libikkuka malayika n'akka omwoyo omutukuvu n'ajja mu ngeri yejjiba. Omwoyo omutukuvu si jjiba naye mu ngeri yejjiba n'amukkako vividly bano basobole okulaba tiwaliwo ekibaddewo. Mbwe eggulu ne likola ki ne libikkuka eddoboozi lima mugaga nti oyo ye mwana wange gwe njagala ennyo era gwe nnenyumiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Kati abasiraamu bibagali Katonda tazaala batuufu. Katonda abwe tazaala kubanga owa alina byasobola okukola ne byatasobola kukola naye owaffe asobola okukola byonna nga n'okuzaala okutwaliddemu.
kubagera bagati ali mukyala we yawasa ddi Katonda teyeetaaga ate kuwasa mbaga ngaffe abantu bw'ayogera ekigambo nti bamulamu oba mulamu bw'agamba waba ekitagana kitagana kikola ki bw'agamba nti waliwo okugaggawaza ate teweetaaga femula bw'agamba nti obulwadde obadde bukuluma okumala emyaka 5 oba 4 kati olwaliro bugenda ate teweetaaga ate kumala genda abasawo ate basooke bakebere obanga kyayogedde kyekyo bw'atyo bw'akola Katonda waffe kubanga yasobola okukola ebintu byonna katugenze mu Isaaya 61 kasebe musumba tusomerewo Isaaya 61 bino bigambo byali bisomebwa nga byogerwa nga babisoma mu muzingo naye nga byafuuka ebikwate Mukama yeebazibwe omwoyo gwa Mukama Katonda guli kunze kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi ekyo Kristo kitegeeza the spirit of the Lord has anointed me praise the living God okubuulira abava ebigambo ebiki ebirungi antumye okusaba abalina emitima egimenyese okulangira eddembe ly'abawambe n'abasibe okugulirwawo ekkomera okulanga omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwamu n'olunaku lwa Katonda waffe olw'okuwanirirwamu eggwanga okusanyusa bonna abanakuwadde okubateekerawo abanakuwalidde mu Sayuni okubawa engule mu kifo ky'evvu amafuta ag'okusanyuka mu kifo ky'okunakuwala ekyambalo ky'okutendereza mu kifo ky'omwoyo w'okukungubaga balyoke bayitibwe emiti gya butuukirivu Mukama gwe yasimba alyoke aweebwe ekitiibwa kye weekera Mukama kwejja omukisa Mukama yeebazibwe ebigambo ebabisoma nga mu muzingo gwabwe buli lwa Sabbiiti baali bakuma Sabbiiti nga baakomola tebalya mbizi tebanywa kaawa ebyo byonna nga birungi era leero bannafe bakyabikola nga byebikola obutuukirivu bwabwe mbona amagandula gaabwe gaalingako ebyawandiikibwa naye nga tebikola makulu mu bulamu bwabwe newankubadde mu bantu abajja ku Sabbiiti okusaba naye Bayibuli nga mu Luka essula y'okuna Yesu n'akoma mu matwale ge gyakola kigiyakulira n'ayingira mu yeekaalu olunyiriro 18 n'addamu n'asoma ebigambo bye bimu bye baali basoma nga babisoma naye nga tebikola makulu era bamala nga bisoma nga baga nti ebyowulidde bigambo bitukuvu Katonda yeebale ebyo bisoma nnyo mu ddiini nga baga nti musiibula omuddu mwebagalizanye emirembe nga bagalizanya emirembe nga baga mudde eyeeka eyazze n'ekirwadde addayo nakyo eyazze aliko ennaku addayo nayo eyazze akaaba addayo namaziga nga tekikola njawulo kati ekyo bw'okigamba bannaffe banaddini banyiiga nnyo nti mujerega eddiini naye ago ge mazima gataliko bukuusa ate gasaana okwogerwako kati nsaasira nnyo ate gwe yalokoka bw'obanga oli mu kanisa naye nga ate okyali mu mbeera efaanana bwetyo nsaba Katonda akubikkulire kubanga ekkanisa y'oluvannyuma ezimbiddwa ku musingi ogw'abatume ne bannabbi n'okubikkulirwa Mukama waffe yeebazibwe ekyo kati Yesu kyeyakola yaddira ennyukuta gye bayita logos n'agifuula rema word awo benyini bamala okwogera ebigambo ebyo mbumunkuŋŋaaniro mwalimu yalina ki ebbango n'amuwonya bano mu kifo ky'okujaguza n'okwebaza Katonda bamugulako olutalo ate awonyeza omuntu ku Sabbiiti ekikulu ku ebiriwa Yesu n'ababuuza nti kumwenayina endiga bwegwa mu kinnya mwogera amazima ani alinda Sabbiiti eggweka gigyeyo ku Monday oba ku Sunday fasting ddala nga tewali bamagamaganga oli endiga ye n'agigyeyo sikulwanga Sabbiiti etuka okuggwako ng'efiiriddeyo n'abagamba nekati kyageza okubalaga ti endiga gye mwebbeza amaaso mugigyeyo ono omwana muzzukulu wa Ibulayimu kyanjawulo nnyo okumuwonya ye Sabbiiti ani mukama waayo nze mukama wa Sabbiiti nzize mube n'obulamu nzize obulombolombo bwammwe bonna sinze kudiba mateeka naye nzize gatuukiriza kuba mu go ebyawandiiko bibulunya mu muzingo byogera ku nze naye baasubwa ekintu ekikulu ennyo Bayibuli egamba nti bwe yajja mu matwale ge mu Yokaana emu abaali mu matwale ge tebamutegeera ne batamusembeza kyava Bayibuli etegeeza nti yadde yasobola kukolerayo byamagero bingi kubanga Katonda enjiri y'obulokozi tagikaka kyova abangi gy'okumu abawulira kati oli kumpi n'okukyusa kubanga kasetufuka oli okulokoka ekyo abantu tebakyagala Mukama yeebazibwe lwaki nkubanga omulokozi alokola balokole ng'omubazi w'abajja ebibajje naye abantu abasinga obungi tebaagala tugendeyo naye neebaza Katonda olw'amaanyi n'ekisa ebiri mu Kristo Yesu essula we tuva okusoma ojja kusanga ennyiri esooke wansi Bayibuli gamba nti Yesu nga bagenze bazadde be bamututte ng'enkola y'eddiini yaabwe bwe yali buli mwaka baagendanga mu kuyitako
mbaga yokutika mukama febazwe era bagenda mu kibuga ekyo ne bakola emikolo gyonna gye bali balina okukola bamala ogikola baba badda ekikulu ekigenda okuwanguza namba yo nemisigi kubaka buno egundi namba emu gyenkuwa ennyingo namba emu gyenkuwa manya kyoli mu Katonda. Yesu nga muto wa myaka 11 nga yamanyi kyali mu Katonda. Baba badda bamukunguza bamututta olugendo luwanvu bakoze emikolo gyonna basaddaasi ensolo bakoze buli kintu kyonna naye Yesu yenga agamba tibamala ddi kubanga biri relevant gyali tebiri mu assignment ye bali bakola mpisa yaabwe nga ekyuda yaabwe ekola ki bweri naye nga ye Yesu ekimulese bye bintu byetuva okusoma nti omwoyo Mukama nfuseko amafuta okukola ki okubuulira enjiri eri abaavu okulangirira omwaka gwa Mukama. Bayibuli gati baba badda n'ababulako bazadde be bw'ababulako tagenda mu gambolingi tagenda mu kisaawe kya mupiira ayingira mu yeekaalu mu nnyumba ya kitaawe asangamu abasajja eno beekugambye abafalisaayo abasaddukaayo abayivu bakakensa bali baali basoma ebyawandiika bali bava mu tulo naye nga kibatalina ye mwoyo kyavagamo nti ennyukuta gye bakutte ng'etabusi bulamu bwabwomu naye nga mwoyo yagaba ki obulamu naye Yesu yali ayigo emyoyo 7 spirits nga zonna ziri ku ye myaka 11 Bayibuli gamba munabatuuza n'ababuuza ebibuuzo yajja mugezi akozesa wisdom kubanga n'amagezi gaali gatudde ku ye kyajja kubanga alina emyaka 11 enkola kusinzira ku bulombolombo bw'Abayudaaya omwana atataweza myaka 3 toyimirira na bantu kubaako kyoyogera oli mwana paka mweze myaka meka kyova Yesu atandika ministry nga amaze okuweza emyaka meka n'agikola emyaka 3 mu ekitundu asinga abadde ne myaka 8 Mukama yebazibwe kakati nga talina bw'abayimiriramu abagambe nti nze ni mwana wa Katonda nzize kubawa bulamu nzize kubaleetera amawulire malungi nzize kubona amazima n'obulamu nga talina bw'abatandika jjukira lwegezaako okwogera nga bagenda tusike katabuli ka Yusufu ne bagenda bakuti tulira bo wali ate kati kagamba ki Mukama yebazibwe walabe abantu nga bagala okussa wansi nakubona Katonda akuyise nga alina waakutadde naye nga bakulabira mu ango ndala baba bakola nabo ku kyalo bakugamba nga mutabani wa Kawuma baba basomako nabo eyabbanga bukabalagala nga bajjayo pure past gye bakulembeza tebagala bano Katonda wakutadde ate era tebagala oveewo nnyo baleke kubanga bagala okusigala nga oli ku levo yaabwe naye bwolokokawo oyagala toyagala Mukama alina okujja ku levo eyo. Haleluya kubanga kati nkujja mu kitiibwa nkuza mu kitiibwa era ekisinga obeewuunyisa kwe kulaba nga Katonda akola ebintu mu bulamu bwo. Amina era namwe abamu kati abalabulizo gati sike twasomangako ekitagobwa sike twalinako ekitaani sike twalinako eki ebyo byonna oyinza obyogera naye kati awo navaawo abamu baga nti berabire gye wandaba Yesu bamulabanga mutabani wa Yusufu bamulabanga mutabani w'omubazi tebalina kukolesebwa n'akumu bulamu bwabwe nti oyo ali makati gaabwe mwana wa Katonda mulokozi atali ekkubo n'amazima n'obulamu ti n'omuzingo gwe bakutte gwonna bw'ogusabalayizinga gwali gulanga kujja kwe kubanga okuva mu lubereberye paka mu kubikulirwa Yesu ayogerwako Lubereberye 3:15 kuva gwe mwana gw'endiga Balevi ye kabona asinga obukulu mu Nambazi kwigamba buli kitabo kyonna paka mu Ruthi ye Boazi Mukama waffe bazwe the Redeemer. Amina buli wotuuka Yesu gayogerwako biri byonna Bayibuli egamba mbu byali kisiikirize it was a shadow of the real thing. Kati Yesu bw'agamba nti mwoyo Mukama afuseko amafuta kyatabula abantu bangi hakufuseko amafuta atya nti okulangirira amawulire amalungi okutaba bonna abali mu busibe okukola okubuulira enjiri ennungi glad tidings kyejisa gospel etandikira ku Yesu good news kubanga yawe yali bad news nga boba bakutemako omukono boyenda bakuba mayinja eyo bad news nga tulina wowulira naye good news eyokusonyiwa n'okusaasira etandikana Mukama waffe bamuleetera yenze nga tumukutte lubona n'agamba omukazi olugwakutte olubona tikyobagula kituufu naganze sinza kutunula mu maaso kubanga manya ganinza okunkuba n'agandi nga tebandagakuba kubonna akwata amateeka ate nongana kwe yabasooka okuba ejjinja bonna ne badduka n'ababuuza omukazi nti mama baluwa banna abaziba kuvunaana nkuwozese nange nagati bonna badduse n'agamba nti good news olwali togenda kuba mayinja. Haleluya naye namugaa toddeyo okola ekyova okukola ekisinga obi kirema okubaako
Are you good news? Hey, nebamuletera abagenge nga abagenge babakuumira eyo bali outcast tebajja mu bantu naye Yesu bonna abaaganibwa Yesu ye nga basembeza nebamuletera abagenge babakuumidde eyo ne bagamba good news ebigenge byo mulwaliro temukyawoleddwa bibajiddwako abagenge 10 bawonerawo bakuba omuyiya kumuyekka ne yeebaza mukama waffe yeebazibwe good news tiyakomaawo nebagamba nasanga bali ku miranga nga bakaaba Lazaro afudde senga wayanguyeko kati n'okuwunyawunya temumugjayo naye olabye nnyo kubanga abadde mukwano gwo n'asooka akaaba ne balowooza bambi abadde amwagala nnyo naye ali maziga nga ffe nga balowooza ze bakaabirako abaganda baga nti bola bakaabirako nga naawe okolaki naye yayita ze bakaabirako bukaabizi yali azze kuleeta good news nga ze okuzuukiza oyo abadde awunya amufuula omulamu bw'osoma ekyalo bwe gyetuva okusoma agambye nti Yesu yajja akyusa kwegamba he brought an exchange nga awali sorrow asaawo happiness awali death asaawo life awali okukaaba asaawo essanyu awali evvu ng'ateekawo beauty teri nabbi n'omu ne Muhammad mutwaddemu era akoze ekyo Yesu waffe kyogolaba wanjawulo ate atweyagaza n'okudigira tudigira tumwogerako nga tubadaala tumwogerako nga tumanyi nga tweyinula kubanga ekinula erinnya kiva mu kibeere nga tumanyi nti oyo yazuukira naffe alituzuukiza bali bonna bannabbi abalala bonna bafu ali na balindayo agenda bazuukiza nga nkwata abo abafu amagwa awuliriza tonyiiga naye bigambo nange sera kyabikolera kubanga bebyo tebabiwandiika he came to bind up the broken hearted to proclaim liberty to the captives. Where the Spirit of God is, there is liberty. Ataliko spirit ya katonda. To set the captives free and the opening of prison to them that are bound. Simanyi komera kiriyo itamu dinzo okubali abwavu nafu bwatulumako katufuba bufume. Wanze sikia balira mbavu atenze sente zange n'obugaga bwange tebuli ku kiti ku account buli ku kingdom gyendimu kubandagira bulagizi mukama bwenti mukama eggulu lirikubuka n'aleeta oba aliisa bannamungona basobola okumulisiza mukagga omusajja nga abaana bano bali mu family bali mu njala era n'agambibwa kaggo namungona mugende muliisa oyo katonda bwesiba nnyo obugaga bwaffe tebukyali ku mmotoka kijenvuga nyumba kimu ensula sente kyeziri ku account obugaga bwange buli mu mutima nafuna eddembe yampa eddembe sikyabonaabona lwekyo ziri mugagga ate abagagga balina obwensi eno agenda baga nzikusanze gwalooza nti oli mugagga n'oli mwavulu kupa osembayo ebintu by'eggulu bwe bityo bifaanana haleluya n'agamba to bind up the broken hearted waliwo okumu awulira enjiri eno mwegayiridde ng'ali broken hearted ndi wano okuzzaamu amaanyi waliwo asobola okunyiga emitima omutima gulwadde endwadde tawonyezekani ayinza okugumanya naye oyo yagutonda katonda yagamba nti emitima gyammwe tegyeraliikiriranga mu Yokaana 14 mukkirize katonda nange munzikirize kati olukivulaba stress izo katika nkubuulire stress ne depression bibaawo ne Yesu yabeerako stress nagamba nti omutima gwange I'm sorrowful and I feel distressed n'ebintu bibeera bya lubeerera bijja tetulina bwe tubyewala naye bwe bijja nanjogera ekibi kyammwe abalokole kusirika naye agamba loboozi agoogera olina okuganukula bwe gagamba tomala akologa ndi muwanguzi n'okukirawo embeera bwekyukamu n'okwotenga balumi 8 kyekirunjewo kajja ku Kristo kulaba nnaku kufa njala yate kiki ndi muwanguzi n'okukirawo noyogera gyerinoga lya sitaani kitegerera kino bayibuli egamba nti ali mu nsi ye Yesu w'amaanyi n'okusinga gwe sitaani ali mu nsi Yokaana 10:10 gwajja kubba kutta na kuzikiriza kati oyinza okuba olina byonzibyeko it is just a matter of time ngawe oyimba ku Yobu bayibuli ganti Yobu katonda amuddizawo n'okusinga byayina naawe oba ozze kubba oli mubbi naye bayibuli ganti omubbi anaali wange emirundi emeka 7 kainonga wabbi ekimu nenjagala mu 7 tukiriza ne kuddiza kyakubyeko mirundi 7 ate nga bw'omukaabya mukama omusobola byansanyusa nga n'emizimu gyamunyamunya nga negenda n'okuka nange nagiranga nogigobera ddala naso eri gwani nejogera manya bali mbakuba negikaba ngati mulindeeko okugenda muvaawa kwegambanga yena mbwagiyesasuza bwesasuza mukama waffe yeebazibwe atakulekera okusinga amaanyi omusiga eminyira tomuviirako awo nolwekyo bayibuli ganti awuluguma ng'empologoma naye si mpologoma kati sitaani bw'atakutiisatiisa olw'embeera eyo gy'oyitamu olina okwatula akanoga nti sitaani eno embeera ya kiseera buseera
Wano bibo bageze wenjagala abana bayiyanga kandi tewali mbeera ya lubeera tewali mbeera eyo oluyimba ndiyimba ndinumya ne sitaani bwe mbaga kali ku mmotoka nkazaako wala akalomona kayimba kagamba n'omusajja afuuse ensonga bannange afuuse ensonga Yesu akongera nkakola lipiiti mu mmotoka yange n'ensonga nange ne mbadiramu mune wambonyabonya naye nafuna afuuse ensonga. Yes! Mutimanyi kuchakalira ku sitaani oli muchakalira ko mazagera mugulu atagenda kubeerayo wano watu tawanyiza olina okumubonyabonyeza n'omulaga nti waliwo ali mu ggwe ow'amaanyi. Opening of the prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the door vengeance of our God. Hallelujah. Guno buli mwaka kati kutofula mwaka togwede kuwadiriya kati guno mwaka nze buli mwaka ngwaniriza ng'omwaka ogw'obuwanguzi. Era nga buli Mukama agenda kukola kikulu. Ng'okola kikulu nnyo ffe abantu abali abavuse bo kati batulabe nawo ndaba ku TV yo kati awo. Hallelujah. Bano bayimba obuyimba bwenjagala obukola sense. Amina. Omwana ayimba kala n'agamba nti akamusoke moleko n'agamba nti naye gukusinga nawe sebo kubango kola bikulu Katonda waffe akola bikulu. Omwana namugamba Katonda gukusinga nawe oyitirira okukola ebintu gw'otubumbisa okasajja Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba to appoint them that mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise to the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. Katonda ayagala kwegulumiriza mu ggwe. Era yesala Yesu gy'asaba Yokaana 17 agamba nti kitange bano baali babona obampa nkugulumiza ku nsi nabo mbasaba byonna byenina mbikola ki. Ate awo n'asusolamu n'agamba nti tajja kufiira. Yokaana 3:16 ajja okufiirira ki ensi yonna. Naye abaamaliriza ensi yonna agireka eri ebbali n'agamba siri ku bano baddofi abatafaayo ku bye mbagambye. N'agamba sisabira nsi yonna kati taata essaala yange ekyuseemu. Ate kuteekako value oteekako waki value. Someone said go where you are celebrated rather than where you are tolerated. Eri abantu abamu nga they just tolerate you. Naye ate ne bagenda to celebrate you. Kati kulaki wesi bakutoleratinga. Wesakalira mu Yesu. My good God. Nze n'enjiri enyumira oba gwe tekunyumira simanyi nsonyiwa. Naye mugamba saagala kugimala bwe njitandika nga ngisoma bwe mba njibulira saagala gimala kubanga njenyumirizaamu bulamu kubanga Yesu yena gye yatujja ate ayina gy'atutwala. Kati tuzeyo kulwabidwagala kumaliriza obudde bwaffe tuzeyo katugeze mu Maka 2 amangu ago n'abayita ne balekaawo kitaabwe Zebidaayo mu lyato ng'ali nabo abakolera empeera ne bamugoberera. Abakolera empeera ne bakola ki? Ne bamugoberera. Yesu bw'ajja akyusa ebintu. Bano baali ku lyato obulamu bwabwe bonna they are fishing mongers. Naye Yesu bw'akuyita waliwo ebintu ebibi akusuuza. Abaganda bagamba nti ayakusuuza kubisa gw'olikola ki? Kati sigandi omulimu gwe guveeko naye waliwo ebintu ebimu by'obadde olowooza nti birina value. Ye Bayibuli egamba Yeremiya 15:19 nti bwe mulyawula eby'omuwendo ku bitali bya muwendo mwe mulibeeranga akamwa kange. Bano Yesu bagenda okukozesa abaawula ku lwokaano lw'ensi abajja mu bintu ebadde bimala obudde bwabwe n'ebiseera olwo ebintu ebimu nga just time wasters. Bw'obiraba nga tebigenda tebikutwala mu maaso mu by'omwoyo bireke saba Katonda akuwa ebirala ne beekuba mulimu. Nabakumanyira mu kusano irokola tugutoli muddu nemuli mulina kudalya ku sitaani kubanga nze mbaga ebintu byendayita mbote sagala bidda mu mbakoyi nze nabera mu ggwanga lunaku lendaga ne Mukama nga sigenda kukola Sunday sigenda kusabira bano basajja bano bebatusamiza naye nakola nga security night yosobola okukola yo night nagera nga wanyinza bali mulowooza ndi ekyali kitikinye nze nagaana dde naye nga nayita tuba tuservice ewedi nemugamba waliwo ebintu ebusitale byakumanyira n'olyangu okooye. Naye nga gwe kankubulira okumanya system ya wano n'oteesa ne Katonda nga Mukama amanyi wano tukola ddiini. Bano bamanyidde nnyo ekisukka njagala ompa omulimu nga gusingawo ssente naye ate nga gumpa liberty kubanga nze ne mwana wa Bwakabaka. Bo babeera nga balaba goofu bawuga nga bali kugwe batuutuza. Never in life because you're a child of God. Mukama yeebazibwe. Olaba nze amateeka nagawandiika ku student visa. Kati omumanyira otya nga nina akamyufu aka Queen.
Tomanyira tomanyira tekisoboka n'abalesa amaato gamba ne bamugoberera abakwasa siwaddiiru Yesu tayinza kukolesa mulimu gwe ate n'akubirayo tekisoboka si mulalu Mukama yebazibwe buli ky'oleka olubwakabaka 10 wano 10 eri kati no sinabagamba namwe abawuliriza ku TV pastor go ahead ate nkya muve ku mirimu ojja kufiira obwavu bwabwerere kyengenza kugati omulimu gwe tekubeera katondawo amina beera nga gwo controllinga bamanager ngo balabira wansi ekyo ekizadde bayisaamu maaso nzibira tukaga bona bana walogo bayitanga shami kati owulira wali manager omuyindi wangu yawe nnyo walogo bayitanga kasajja kalaba kayitanga anise buyindi buli yawe nebudde kututuza nenze nga mbera wale nga muli ba wansi mmwe nze wano ndonye sente naye musagala buno mulungu gwa musigwagala anzu mulungu gwenkola mulala nnyo gwa bwakabaka kati nga manyirize process of time bw'omanya ekyo munda muggwe kikufuula kabaka wonna wooli olwabirimu olumu ne bayingira Kaperunawumu mugamba ni Kaperunawumu amangu ago ku lunaku olwa Sabbiiti n'ayingira mu kkuŋŋaaniro n'ayigiriza Yesu aneewuunyisa wali nga mu myaka 11 ababuuza biki naye nga mugezi ababuuza amanyi ne bibalema okwanukula but I think can I answer mugezi nnyo nogali gumwana otolo nasalinga biki gwe biremedde ono rabbi ate gonna let me just try hey Baya tadi kwa kwanu kulebizo jaku deo somelo obutiribiza utukiriza mbamako munyini metuli emabegao mbone bewunyo kuyigiriza kwe nenge jalo kola mwe bibuzo mebe bilegama mbulija kuba ngokola mbone yeyongera nga mukigera ne mukutegeera mama na mugaba ni mwana ngo tutambuzo lugendo lwabaino mmeka ubaddiwa tukudonya ne kitaawo agani kitango manyi Yusufu kuba yebao nze kitango waliwo kitango omulala I had to do the business of my father yekitanga lidawa hali muguru mbadde nkyakwaza na Bayudaaya bamu bana Bafalisaayo Basaddukaayo nga nabo nkyasooka balaga nti abo jendi biwero baleka bamwewuunya amagezi n'okutegeera nsaba Katonda akuyambe n'abaana baffe tujje bakumukula n'okutegeera amagezi haleluya sitaani ayinza okugezaako bayiganya naye tasobola kuwangula agambye ne bawuniikirira wuli abayingira mu Sabbiiti ne bawuniikirira olwaki olw'okuyigiriza kwe kubanga yabayigirizanga yenna nnyini buyinza so singa abawandiisi bali baba babiwandiika n'ababitereka bonna n'abafuula babigere lwaki abuliranga nanye buyinza bw'asanga aliko omuzimu agugoba bw'asanga aliko ebbanja alisasula bw'asanga yeetaaga amuyamba obwo bwe buyinza obwo buyinza Mukama naffe yabutuwa Mateyo 28 agandi mbawadde ebisumuluzo mbawadde n'obuyinza kyemunaasiba ku nsi nga ne buli kikola ki ne Mateyo 18 bonna obuyinza abutulekera nebewuunya nibegali njigirizaye ngandala tali kukomola Sabbiiti tonywa kaawa toli embizi ebyo ngatagasiya mwerere yabagamba bya bulamu Mukama waffe bazibwe 23 amangu ago mu kkuŋŋaaniro yaabwe mwalimu omuntu aliko dayimoni omubi haleluya kale oyo bali naye akuma Sabbiiti naye yakomola naye tanywa kaawa naye talya mbizi naye aliko ki tulina abantu abali mu kkanisa nawe awuliriza egyoli tuwefuula nga abataliyo gye bali nga baliko dayimoni obategeera ku bibala byabwe muntu aliko dayimoni tamanya nti amuliko kubanga badde gamba Petero bwagamba Petero nti Petero oyanukudde ekibuuzo ekyo omubina omusajja bikoze eki wabula ni kitanga ali mu ggulu abo batambula katono Yesu n'ababulira ku kyabalaga kino kibuulirako mu mweka ngenda kufa nolina kusatu ngenda kuzuukira bagenda kugandibwa namwe mwenyini mugenda ku Petero namugati kisoboka Mukama wange tekisoboka na musobozi tekisoboka tekiribanawo togenda ku musalaba ate nga otagenda ku musalaba awo alina okutulira ekikolimo kyo n'ekyange ku musalaba alina omubira emiggo endwadde zonna ezange ziwone ku musalaba omusabe gulina okuyiika ebibi byo bikugibweko tukuzibe obeere wa ddembe kati omuntu amugana ogenda ku musalaba abamanya nti si Katonda kuba Bayibuli gaba Katonda nyini kyamugwanira aweyo omwana wale Katonda efe abalina ebibi without shedding of blood there cannot be remission of sin atali kuba musa ekibi tekivaawo Petero bwamugamba Yesu omugana kati ate kati gwe Petero yafunye okubikulirwa dde mabega wange oli sitaani katumuza Petero yenyini ye sitaani Petero si sitaani naye omwoyo olwo amwambadde amukoleramu olwo wa sitaani kyangu nnyo newakubadde ng'oli mu kkanisa ng'oli muweereza kyangu nnyo omwoyo wa sitaani okuyingira oba tewegendereza nakukoleramu nolwekyo Bayibuli gamba mukemenga emyoyo era otagira ku ky'omwoyo gwa sitaani n'ogwa Katonda gubyawandiikibwa omwoyo gwonna ogwotana ekigambo kya Katonda ogwo guba guvudde eri magombere sitaani era bw'omuntu olangale omweyambuli omwoyo kikaki mweyamwambika bingi
waliwo omwoyo gwa sitaani oyo Petero katebeza ava okuno okubikulirwa ate Yesu gwagambye mabega wange sitaani kati Petero sengaga muyita sitaani oba okoze obuzibu naye eyayogerera mu Petero yaani katokkiriza ku sitaani kwogereramu bweyogera bintu byabutegeevu waakiri osirika bali abala basirika tebabayita sitaani oba tumanyi waakiri sirika ono aliko dayimoni gamba aliko dayimoni dayimoni asirika n'akaaba kubanga Yesu waali amaanyi ge bwe gatuuka dayimoni takireeta kaaba nga Bafalisaayo bali lwaki takabanga bali bakasitoma nabo balimu ejaabwe Yesu yajala okubamu ebiggo egyo ejaabwe yajala gyetagisa mbooko si kusaba waliwo emizimu egimu yetaaga mbooko yasaka bayo batuula nagenda ennyumba ya kitange ero yakusabirwamu naga musina sala gyemba wabigo gifulume kakubuulire kakati bano Yesu bwajja emizimu gikolaki gikaaba nga negigamba olwe bwegyogera otuvunaana ki Yesu owe Nazareti n'okumumanya Bayibuli kati okkiriza ni Katonda aliyomu mu Yakobo tyokola bulungi nekyo tekikufula wanjawulo nnyo ku sitaani tinde sitaani akkiriza n'okukankana n'akola ki kati okukkiriza kukutaliko bikola kubeera kufu kati abantu banyoga nange era babuulira wali kitwabaddeyo mwanyina fono ayiri ya Freedom Man twagenze kino kitaawe wakitegedde endowooza ya Freedom tatawe nga twagenzeyo nga twogera wadde waliwo nga tubuulira enjiri nandi babuulira enjiri yaabwe nga mwalokoka era bintu bina bitanda kumpicho nacho kikimu naye ngate toyangezo bifu mwe bintu bina kikimu si kyekimu Katonda waffe wanjawulo Katonda waffe alokola n'okuwonya akola ki tuza mwita ndi byebimu wamu awonya bana Abafalisaayo baliwo emizimu gikaba bali nabo bakasitoma baajyo naye Yesu bwajja gikaba n'okumumanya gimumanyi kyonvolo gyagamba abaana abalala negigamba ndi abaana ba bannabbi negigamba pe Yesu tumumanyi ne Paulo Yesu gwabula tumumanyi ne mmwe baani kyokola emizimu abantu basinga kyovako bamanyi nti tewemanyi kyoli mu Yesu togoba mizimu nzige nonkoga bwerere nawawuliriza kijja kutagulira bwerere weyambule ate zigala njikutiisatiisako naye oboganya okukyuka tulakolera obeera kasitoma waajyo itugyetantala sirika busirisi era omukazi omu yagamba nti I don't bother the devil doesn't bother me era ate kino kyokweyibaza bwe gyagalira gijja kulumba Mukama yeebazibwe n'agamba nti ozza okutuzikiriza gimubuuza nkumanyidde ddala gwe Yesu gw'oli mutukuvu wa Katonda awo ate kati baba kuwaanawaana ebiseera nonajjana mubadde ozijjigo balagati gwe man of God I can see the anointing on your life oyinza okusanyuka ate n'oteesa nagyo negikuwaana emmere n'olya emizimu giyinza okuwaanawaana kisu kyekikulu gwe kola kikatonda serimenti gyataddeko ku bulamu bw'okukola Yesu n'amuboggolera n'agamba nti bunira era obuzibu gamba shut up and leave him ebiseera bituuka mu Luganda kino kibawa baza amanyi nga maliriza boggolerako ku muzimu ate n'amaloboozi agawoggana ogashatingeke off nsobola ebintu bimu kati bitekyamalira nnyo biseera amusole kugamba kakubulire sitalenza okudda ebintu things that does not matter n'abifuula ebimatalinga naddira ebimatalinga n'abifuula ebitamatalinga kati batolina bwonga okwawula olwabula buli muntu yenna abeera mulabewo ne mukyalo wennyini naye abeera mulabe n'omwana n'afuuka mulabe boogera ku mulimu ate ne mulimu bane mayi job naye nebeera abalabe kakati gwewakula oti gwe wennyini gwe buzibu obulamu bwo gwe wennyini gwoliko ekizibu kubanga omuntu alina amagezi omwoyo oli Yesu gwe yalina nze gabera era babosi nga bonna bayindi immediate naddako era olumu baali bangubye kubanga yajja nampemula ne mugamba nosoboka kukuli ne muboggolera emizimu olujagala kuboggolera maani guno muzimu kumanyira ono omusajja manyini mulokola yogera atya f1 ne mugamba shami yali supervisor ne mugamba never do that to me. It's not allowed in this company and I'm a child of God nze ni mulokole nakubulira do you know I'm born again so you don't have word ate zenaka la supervisor na ate ne bagala kamali ata busi obayibuli jino linga soft nenza kasasa ya kumanya no kangula ku dobozi yanagala ngobesha ku muntu yasobola ye yavaawo n'aguleka Katonda kutuweereza munene emizimu gino gyogana it is high time you speak back with a loud voice. Amen. Shut up, devil. I'm a child of God. I know who I am. I know who I am.
Mubuyimba. Tuyimba obuyimba obujoga sitaani. Bayibuli egamba Yesu n'amuboggolera mu mukaga. Dayimoni n'amutaagula n'akaaba n'eddoboozi eddene n'amuvaako. Era agamba atakuviirako awo. Yamulekera enkwagulo naye ng'agenze. Mukama yeebazibwe. Simanyi mbeera ki gy'oyita mu mukwano gwange. Eyinza okulekera enkwagulo naye ejja kugenda mu linnya lya Yesu. Abantu bayinza okulaba enkwagulo naye nga nawe gw'omanyi woova. Mukama yeebazibwe. Enkwagulo yazisigaza yamukuba ekigwo yamuvaako. Naffe ndo sitaani bannanga alina entege enkwagulo zatutaddeko naye abamu temutudescribinga lwa nkwagulo mutulekeeko. Mumanye abantu balina akajjanja kugamba enkwagulo ze bajjayo enkwagulo ze boogera naye Victory zo tebazinyegako. Waliwo byakoze. Katukomaawo olw'obudde tulyongereza okwo ennyingi zaffe teziweddeeyo olw'obudde tugenda kukomaawo naye yimira ku magulu go nkusabireko. Nze bannange sitaani namugaana okumanyira Katonda nga badde mwesigwa naye naawe njagala obeeko kyokola. Sitaani ekimala kimala. Oba ayise mu baana bo nga bajoga oba mukyalawo oba mwamiwo oba ku mulimu gyokola so what? Gamba nga Dawudi Zabuli 1:4 teach my hands to do what? Engalo zange okuzigiza okulwana ki? N'emikono gyange okulwana entalo. Waliwo enjalo wakati w'entalo ne yawala Uganda turazaawula ndowooza. Zonna baziyita ntalo. N'okulwana. Waliwo okulwana oli ayinza n'okubba enguumi n'okuba nga eriiso nga litudigize lifulubadde naye ng'ate olwamubye knockout naye ng'amulekedde enkofu. Naye ate olutalo olulimu n'okufa. Kati olutalo ebiseera ebisinga obungi zibamu emizimu egiri waggulu awo. Bayibuli gyegenda newankubadde twambadde omubiri ebyokulwanyisa byaffe si byaki? Si bya mubiri. We pull down strongholds, casting down every imagination that one exalt above the knowledge we have in Christ. Kati yiga okulwana olutalo tolwana n'abantu lwana na mizimu. Abantu abalanyira abantu balemereddwa kubanga abantu b'emizimu toyinza bamalayo mu nsi. Yesu yagigoba ate era abalekawo bayimu emizimu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati gwona ogimalawo gobako gy'ogobye. Mukama yeebazibwe. Gobako gy'ogobye olwoweere okole ky'otegeddwa okukola omaliriza assignment yo. Mukama nkwebaza olw'ekigambo ky'otadde ku bulamu bwaffe. Kwebaza kubanga ofaayo oli Katonda w'ekisa. Eri abantu abali wano mu kifo kino ate n'abo babadde bawulira ku Facebook n'awala wonna mu nsi yonna nga bawulira olulimi luno Luganda lwe twogera tiwaliwo embeera gy'oyitamu naye endagula eri obulamu bwo. Nze nkuwa obujulizi ti mu kanisa muno tulinamu abantu babiri abaawona kansa. Yali kansa awoggana ne tumuboggolera n'asirika. Mu kanisa muno mulimu omuntu abagumba omukazi gwe tera kati n'abaana 3. Obujulizi sinza kulekerawo bbuwa. Nanga ayogera naawe bantwalako musabo boba oli Uganda nga gy'owulirira ekiteegombo w'amakolo bomanyiyo nagenda ku musabo lye nagendako musabo eri akawempe nga ku roho ewa kusenya bamwita Akasula n'azaala ne musenga wange omwana oyo yali omukongozi waayo. Nagenda ku sibyenyumiriza mbiro bindikuwulira weewaana ennyo gwasamira nengendako musabo eddala lyali bunnamwaya ne bantwalako ekiwaatule ekitiitale era mwene mu baganda bange mubimanyi bino byenjogerako ne tusamira ng'emizimu njagala kunzita. Naye Yesu nanyamba. Saafa. Era ndi mulamu olwaliwo nga njulira ti Yesu y'ekkubo n'amazima n'obulamu. Naawe oyinza okuba olina embeera gy'oyitamu naye ndi wano okuzzaamu amaanyi waliwo amaanyi agali mu Yesu. Oyo ogula byagamba nti anfuseeko amafuta bali abali basomanga ebikwate oyinza okuba oliyo mu ddiini gye basoma ebikwate. Noonya ekkanisa erimu obulamu olokoke okkirize Yesu abeere omulokozi wo emizimu ojja gigoba ojja gikabyanga obukolwa. Tugoba emizimu wano ffe is a children's bread. Era nsabira omuntu yenna ayita mu mbeera enzibu oba emizimu gye gikubonyabonya ngigoba kati mu kaseera kano mu linnya lya Yesu gikuveeko era gigenda obutaddamu. Alina obulwadde cancer, diabetes, pressure naffe bino olwadde lumu bitulumba naye kitegeeza nti tuli bakasitoma byabyo. Ffe era tusaba tukkiriza emigga egyakuba Yesu gye gituwonya endwadde. Ayita mu mbeera y'okweraliikirira ya depression ya stress ne Yesu yennyini yabeerako stressed n'agamba my soul is sorrowful. Naye yamala n'awangula n'avaayo ng'awangudde amagombe. Naawe ojja kuwangula mu linnya lya Yesu. Naawe afiiriddwako omuntu wo ne Lazaro nga bwe yafa n'azuukira naawe Mukama azuukize mu linnya lya Yesu. Era n'oyo omuntu wo bw'abanga afudde mu kkiriza nga mulokole lumu aliraba Yesu. Kuba Katonda gwe tuweereza munene ate w'amaanyi. Simanyi mbeera ki gy'oyitamu. Emmindi ze bafuwala bamama fiina n'abalogo bonna ffe tuzifuulula wano ku kyoto. Tulina naffe ekyoto kyaffe kye tusabirako. Tufulula emmindi, tufulula ebiteega, tufulula nnyabingi, tufulula abachwezi ne lubaale na buli muzimu gwonna ogwagala okwekuluntaza eri obulamu bwo guwangulwa mu linnya lya Yesu. N'emizimu egy'obwavu tugiwangula mu linnya lya Yesu.
ejibonyabonya ejikubuzizaako emirimu nga tewasoma Katonda akuviireyo akulaga ebyekisa. Mukama akuwa emirembe okusinga gyonna gy'emitima ensi gyetayinza kuwa. Yesu yagadde emirembe gye gaba ensi tegiwa. The joy of the Lord is my strength. Nawe bere strength yo. Bible egambye mu Filipi 4:6, let your request be known to God. Ebyagala byonna bitegeezebwe Katonda. With prayer, supplication and thanksgiving. Timukusaba, mukwebaza n'okwegayiriranga bulijjo. Katonda ali mugwa amaanyi okusinga Sara mu nsi eno. Nsabye omukisa gwa Katonda nenangira tigwagala okuloka ddamu Sara nga betayi Mukama. Payo obulamu bwange gy'oli nzikiriza nti Yesu yafa n'aziikibwa n'azuukira nze ndokolebwe. Nsonyiwe ebibi byange byonna. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'abagenda mu Geena, oliwandiike mu kitabo ky'abagenda mu ggulu. Nzikiriza n'omutima gwange okuba obutuukirivu. Njatudde n'akamwa kange nti ndokose mu linnya lya Yesu. Katate gwe omulala alina obulwadde kwata mu kifuba, oba olina wonna bakuluma, oba depression, oba kiki kyonna, naawe ngenda kusaba nga sinazeeyo kazindaalo. Tukkiriza mu Katonda byaffe kitwogera nti mu budde buli, ebyaffe bya budde buno. Ebyobudde Katonda waffe muwonya, awonyezaawo. Tumulabye ng'akola okusinga bwe tusaba ne tulowooza. Katonda omuzaabule katu kye bansabira buli muntu yenna awuliriza eddoboozi lyange n'alaba nga mulwadde oba bulwadde bufaana butya oba kookolo oba abasawo bagenda tebuliko ddagala. Whose report shall we believe? We shall believe the report of the Lord. Katukiriza report ya Katonda egamba nti addidde ennaku yaffe n'atuwaamu essanyu, addidde evvu n'atuwaamu obulungi, addudde abasibiddwa those who are in prison n'abata, ababonaabona alangirira omwoyo gwa Mukama naye gwe nangira ku bulamu bwo. Olwaleero owe n'obujulizi bw'owa ti omusajja yali asabanga asaaga n'enkwata wano ekirwadde ne kigenda tekyaddamu kiraba. Era mbadde nkusaba nga batumaze okusabira ogendeko ne mu ddwaliro bakkebere banga kikyaliwo. Ebiseera bisinnya abantu basabidde ne bagenda Mukama n'abasumulula. Ayogera naawe nali mutamiivu lujuuju, nali munywa sigala ate mu bakazi nga mmo kubanga nali ndeddira kkobe. Kati nekyenjogerako nkitegeeza byonna Yesu yabitusumululamu, naawe asobola okusumulula muzimu ogwo gw'obwenzi ogw'okwendukuza n'oyenda ng'akamyu. Katonda asobola okukuta mu linnya lya Yesu. Okunyweza sigala n'obeera ng'ofuwa sigala fuwa emmindi nga mamafiira. Katonda asobola okusumulula mu ddogo eryo. Era byonna bifuludde bifuluke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukama bampere nnyo omukisa, mubeere bulungi, tujja kusinkana nate. Haleluya.